Celebrities. Yenyumba gye tuggulawo yeeyo mugirabye. Gibalage ntya oba yeeyo yeeyo eyo ye main house, eyo ye main house gye tuggulawo, eri gye tuyingirira. Ziri toilet, ebyo bimuli awo binyumisa bunyumisa waka compound. Eri toilet gye mulengera eyo, neeno toilet, neeno toilet, muyinza okugamba oba nju, neeno toilet. Eno erimu ne steam ne sauna ne gym ne saaluuni. Awo ewali saaluuni, eno swimming pool noza mugira swimming pool temugirabye? Eyo swimming pool. Ziri ze tent wetubadde. Oyo vice wammwe yakaddiwa oyo. Ezo ze tent, awo wetugenda okuliira, ye dining. Twakafuluma nno okugenda okulya. Wali wetubadde ku misa, wali misa. Na Uganda. Nga bw'ogalabye amaka mukama waffe wano Katikkiro yadde omugenyi omukulu. Naye tya Munnayuganda, njagala oddemu omuti. Bw'omala omuti, ate oddemu omuti ne bakuyita okulya emmere, ate n'oyogera ng'omuduuyi. Toilet bakabalamba, awo wetugenda okuliira emmere, awo wetugenda okukola ki. Kyekiri ekintu by the nalaba nga akagundi ke mwakola ne Zubed, mpozi Zubeda, ng'agamba aba bennyini bemuyita ku mikolo ate be babageya, bebagamba bannange sente zabuzeeko. Kajjukira ke mwakola be bano wano, ogwo bakuyita kulya heno ddamu kugeya kyabulanze bannange. Mwe bannaayo, fe tugenda kukola bwe tuti Uganda tujawulemu abantu abamu babeere gye babeera. Ate abagagga muyite bagagga bannaabwe. Kati wulira omwavu. Ekiddako ku nyumba ekyo kimanyi, omwami John, omwami John alanga muwala we yabulidde mu nyumba, tamanyi kisenge mukiri. John. Abavu babayita kubeera inspired, ate mutwala nooma. Anyway, byebyo nno. Tubabuuzako amakya. Inspiration gyovaako nga yo kati. Si buli kimu tulina okukituukiriza. Ebintu ebimu tulina birabako bulabi. Nze sigenda kwerima nti eyo nja gizimba. Saagala kweteeka ku pressure, nkozeeko ebimala. Ekimala kimala. Ah, ah. Nkozeeko ebimala. Mwaba ebintu nze byendala neŋŋamba nkoze kimala. Nkubuulira, wembanga bwe nalwalanga kaboda ke kantwalanga dyani mukeezezza Mmengo, kimala. Naye atandikirawo. Naye atandikirawo. Buli omu akole kyasobola. Ensi tolina omanyi ekisinga, ekisinga okututaanya mu bulamu buno, abantu kwetuumako biruubirwa bye mutasobola. Okay, what we should be doing to be better than our parents? Kitaawo yali apangisa, Katonda akuyambye ofunyeyo 50 ku 50, matira kikumala. Gamba nkoze. N'abaana banatandikira bo ne bazimba ebisenge. Era gwe bajjukize nti wano wendi nasinga ku taata, kati mugeze feeriyayo kulemerera ku nsi nga kimala. Naye gwe notaawo nodda mu biruubirirwa byo. Kati emotoka nayo nogivugako nga gwasoose ovuga emmotoka mu kika. Kwetekako bye batasobola. Plana.